Iwa nsabu banju lira coach wa fono bamuita Akimu Nsibambi yagenda okutwala essaza lya pelya coach mu mwaka 2020 yagenda tuletera ekikope coach wa Jeffrey nasemba kira bamukumotoka ya president wa America mwebeze mumanyi esaggula kiramu ogenda okuba omujuzi gwa coach emyaka n'emyaka. Nera? Nsaba twako gereda chike muyo katuleda chika musango tube wanu kati yao tuchali mu budde gwa fe kwagira leo muntu ona abira wo bambi omulaba ibadde bimutawaja tamanye bi mipira nakola chi leka tinda muita wanga ataja chituwa by the way ogenda kula certificate ya certain leka so sene ye 10 Omwaka guno 2024 tusazeewo okuleta coach ono olw'ensonga nti alina experience esoba myaka 2 ng'atazza performinga bulungi yonna gy'abadde ayita coach just tuyina kukwatira wamu twegatte wamu tubeere muntu omu tusobole okubanga tukola obuwanguzi nze bwendaba nti olwedde tubulina era tuzze kutwala kikopo tugenda kuwangula amasaza amalala tusaba muwanike buwanise y'ensonga lwaki n'erinnya tuyina the beast buli bw'olaba the beast omanya coach eyingidde olina kugiviira buviizi etwala omupiira gwayo bannakoochi mwenna mbagamba era mbasaba mujje tukole obuwagizi obw'amaanyi ennyo tuwagire essaza lyaffe tusobole okuwangula ffe nga kooki twasemba okutwala ekikopo kino eky'amasaza 2-6 kati ku mulundi guno tukomyewo n'amaanyi nga mangi nnyo era nga tukwatidde wamu ffenna ng'abakooki nti ekikopo kino eky'amasaza essaawa zino 2-24 tukireeta kooki era tugenda kulwana nnyo tukole buli kimu ekisoboka okulaba nga essaza lyaffe kooki likomyawo ekitiibwa ekyo ku mulundi guno twagala abazannyi abasobola okukolesa empisa abazannya n'obuvumu abazannya n'obuwombeefu n'okwagala tulabe nti nno bazannyira kooki n'omwoyo gumu obutali gwa kuwunjawunja basobole okulaba nti basanyusa abakooki bawagire nnyo omupiira gw'ekooki era tumaze okubasaba nga twesunga nti omwaka guno kwokyeddamu okutwala ekikopo ekintu kino mukitwalire waggulu nange bwe mba ebiseera ebisinga mba ntuna ndaba Maniyu ndaba Arsenal ate ndabira ddala nga tulina kufuna stars okuva mu masaza gaffe lwaki bali baba tubatusinga ki balina obulamu nga bwe tulina kala yokka n'abaddugavu gye bali omulundi guno tusuubira nti biri ebibaddewo bibadde bikadde nti tusuubira kipya era ng'erinnya lye tuzze nalyo erya the beast abatuli maaso awo batwegendereze nga kooki bwetuba tugenda okutwala ekikopo kino tulina okubeera ekintu kimu nga situliimu bino tetuliimu bino n'abasambi kyekintu kyengenda okubakuutira tulina okubeera nga tutambulira wamu ffenna nga tuwuliziganya kyekigenda okutuwanguza ffe nga ttiimu ya kooki ku mulundi guno tuzze nga twagala kikopo ekikopo ekyo kye tusuubira nti buli ssaza eriri mu mpaka kye lyagala naye kitwalibwa omuntu omu omuntu oyo agenda kubeera ffe abakooki.